akatulula kongeza amazzi g'ekikyala n'etandika okubanga ekola nga wookawulira erinnya tino katulula katulula amazzi mu kigambo ky'akaboozi gamazzi mu mukazi n'oyuwayo w'amazzi nawe ne weewuunya mulimu abakazi abayina amazzi gamazima ne gakala nga ne mu buno obudde tamanyi kyagatwala yali asammula ng'ekola nga ne waba alowoozeza ku mwagalulwawe ekola naye mu buno obudde ne wabeera amulowoozezaako wallahi tekyasobola kubeera ng'etoberera wansi amazzi gaabula ngenda kuwa ensonka nkuwe n'eddagala naawe omukazi yenna nga gamazima tolabanga ku mazzi ng'era oyagala okwongeza amazzi go obeere n'amazzi nga tokalira naawe tuula gamazima nkuwe eddagala amanya bampita Dr. Kansiiwa wali olwedde magezi musibye mutabatabane bange wamu ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange bw'obanga oli mupya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange era bw'ebanga ekunyumidde nkusaba ojuwe ekigalo gamazima matugenze kukuongeza amazzi g'ekikyala obufumbo bwonna gye buva ne bulaga gamazima kwezina nkidamu obufumbo bwonna gye buva ne gye bulaga kuba kwezina olaba ne woba oyombye ne mugwa n'omwagalwawo oba n'omubeezi wo gamazima musobola okubeera nga muli mu lusirika ne mumala omwezi mulamba naye osobola okuyombagana n'omwagalwawo tugeze leero oregula ekiro notetenkanya okubeera nga mwezina era mugenda okumala nga mwezina gamazima nga mukakkanye era gamazima nga muzze musanyu era ng'obufumbo butandise okubanga busanyuka mu byonna byonna ku dduniya ya Mukama tukolera ekigambo kya kwezina gw'omukyala eyayina amazzi emabegakokko ng'oyina amazzi agatobye obuliri naye nga mu buno obudde gamazima tukyagalaba muganda wange mbingi ebisobola okubanga biviirako embeera eyo okubeera nga wayina amazzi gamazima ne gabula okugeza osobola okubeera ng'omira family planning ez'ekika kyonna oba nga gamazima bakuba empiso ya family planning oba ng'oteekayo ebintu bya family planning bisobola okuleeta enkyukakyuka mu mubiri gwo gamazima n'oba nga tokyayina amazzi nga wayina amazzi naye nga mu buno obudde togalaba nga ne w'obeera gamazima bagambe bayite paapa akusabire tosobola kulabayo wadde ettondo ly'amazzi ngenda kuwa eddagala mulimu ne bano abatalina amazzi nga gamazima tabeerangako n'amazzi ng'era akyewunya bwewunye naye ng'atuuka n'agamba buno bufirimu bwe ndaba buno omukazi n'akwata ku bukwasi bukwasi wali ku kabiini gamazima ne gakola bituufu si bituufu ag'amazzi muganda wange yeegali okwekutula ate gamazima tebankali gaba mazzi gennyini ng'omwana agikuba akacyabalira etandika okubanga eyogera olulimi lw'otategeera nekola waliwo omuddo gwe bayita akatulula akatulula kano muganda wange gayina ebimere wansi w'obanga okasimye bwe kabeera n'ebimere ebyo muganda wange ebimere ebyo nkusaba obeere nga obifumba osobola okubisekula bw'omala obisekula n'obeera nga obinywa n'ogattamu bwanda ne kafugankande then bw'omala n'ogattamu kafumita bagenda muganda wange ogenda kuba ofuna amazzi mu nnaku ntono nnyo etandika okuba ng'esammula kafugankande ayamba okwongeza ebbugumu mu bukyala bw'omukazi era ayamba okuba ng'owoomya wansi wo oba onfunye bulungi akatulula kano muganda wange abasinga oba abakazi abazaala oba bannakazadde b'eggwanga abatalina mabeere nga gamazima talina mabeere gayonsa mwana naye kamu kakatako okubeera ng'akanywa bw'aba akanywedde kasobola omwongeza amabeere n'abeera nga gamazima asobola okuyonsa omwana muganda wange ebiseera ebisinga ebiviirako okubeera ng'omukazi tolina mazzi mubeeramu enseko okuba nga gamazima zikuluma endira okuba nga zikuluma obusimu okubeera nga bwakyafuwala ebiseera ebisinga omukazi bw'agenda mu nsonga zammwe ezo ze mugendamu ŋŋamba okukyalira Katonda MP ŋŋamba ekibada muganda wange osobola ogenda mu kibada w'ogenda mu kibada ogenda okukomekkereza ng'olumu omusaayi teguvuddeeyo bulungi nga gusigaddemu oba nga waliyo ebitoola ebisigaddemu kijja kubeera kizibu okubeera ng'ofuna feeringi y'ensonga lwaki nkubiriza abaana abawala mwenna gye muli
okubeera nga bw'omaluva mu nsonga walibadde gamazima westiminga n'obeera nga westiminga nasomesa omusomo gw'okwestiminga ng'osobola okwestiminga n'obeera nga gamazima ebikyapu ebiba biremeddemu n'ebibeera nga bivaamu n'obeera ng'osammula nkujjukiza ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala gano akakola obukyala ne bubeera nga buwooma okwekutula eddagala liwoomya obukyala neryongeza ebbugumu munda muggwe nirirongoosa endira enseke ne bw'oba tolabanga ku mazzi ziba ennaku bbiri ng'esammulanga mu Nyarwanda omukazi toyina kukala nga bakuzina mulimu abakazi be baba nga babazina gamazima ne bakala n'onuubulazubula y'omusajja tekyalibadde kirungi kubanga omusajja gamazima awandula mu bukyala bwo n'awandulamu amalusu olw'ensonga kuba olw'ensonga oba okalaakala kibabbeta okubeera ng'onywa eddagala lino n'obeera ng'olinywa n'onywa 2 weeks n'obeera nga gamazima esammula naye nga mu 2 days obeera ofunye results z'okusammula naye treatment ya 2 weeks ate toyina kuba addicted ku ddagala olina kunywa 2 weeks bw'omala n'olivaako eddagala libeera permanently n'obeera ng'oliwaawo kubeera nga osammula busammuzi obulidde bw'omusajja gamazima n'obusammulira enkeera n'abeera ng'asobola okwanika ntuna eddagala ly'amaanyi g'ekisajja amaanyi g'ekisajja ziba ennaku bbiri gamazima ng'ozina n'ozina bakuyita omuzinyi w'emmana ntunda eddagala ery'okubeera ng'oweebwa mulimu abakazi abataweebwa n'agenda owaggaayi gayi n'amuzina gamazima n'abeera nga tasobola mumuwa wadde 10 oba n'abeera ng'amuwadde obusente obutasobola naggula paadi n'abeera ng'amuwadde transport yekka naye nga kitegeeza aba akuzinidde bwereere funa eddagala lyamuweebwa ntunda eddagala ly'ekyogo ebiseera ebisinga mugenda ne mulaba abawala gamazima ku kkubo okwo oba abakyala ku kkubo okwo nga gamazima beevuga beenyuula buli kintu kyabwe kitambula bulungi ne weebuuza tino gamazima nze nabaaki muganda wange abawala abo tasobola kukubuulira mazima tino yanaaba ekyogo oba bamunaaza ekyogo oba anaaba ekyogo gamazima n'abeera ng'akugamba saba Katonda abeere ng'akuwa bagamba enswera ekwagala yeekugwa ku bbwa kiba beta okubeera ng'onaaba ekyogo eky'omukisa n'obeera nga gamazima oyo ayaanibwa ntunda eddagala ligeza embolo ntunda eddagala muganda wange lijja kumugaba ntunda eddagala ligeza ebbeere ne lifuuka ttutu oba erizaawo ebbeere eryagwa ntunda eddagala muganda wange tino banzinira bwereere emmanayo tebalina gizinira bwereere oba obukyala bwo tebalina bukabalira bwereere olina okubeera nga gamazima n'owoobeera ng'oli mufumbo nkyeddamu naye w'obeera ng'oli mufumbo omusajja n'abeera ng'asobola okukuwa ssente obufumbo ne bubeera nga tebukusala bakazi bangi obufumbo obubasaze ng'omusajja bakaddiye naye naye nga womubuuza mu bufumbo wafunayo ki akugamba musajja nno tweyagala mweyagala biki muganda wange nga tosobola kubeera nga olaga waafazaali poloti gyewagula mu musajja muganda wange ntunda eddagala eryerusa erirongoosa feesi oba erizaawo feesi n'ebeera ng'eshanana bulungi ntunda eddagala erisika ebigaaga bawala bange gamazima musika ebigaaga mubeere nga musobola okubeera nga muggala obukyala bwammwe munda wammwe ne mubabeera nga waliwo ebbugumu ntunda eddagala muganda wange eryakabina ntunda muganda wange eddagala ly'emikisa eddagala tino bbaze wange gamazima ayendayenda nnyo waliwo kasupaloko kensobola okukuwa omusajja netubeera nga tusobola omusiba ntunda eddagala tino baze wange yankyawa mukazi wange yankyawa njagala kudda mu maka nalyo nditonda nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe nkiddamu nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe bwe bayita ku mwenda oba ku bodaboda stage y'okumwenda akuume atakuumira mpeera